Abazadde bali mu keetalo okuzza abaana baabwe mu masomero wabula embeera y'ebyenfuna mu ggwanga erese bangi mu bweraliikirivu olw'ebisale by'amasomero ebyekanamye. Bagamba nti kyenkana buli lusoma fiizi zirinnyisibwa ssaako ebikozesebwa okuli ebitabo, ekkalaamu, sukaali n'ebirala era nti bandiremererwa okuzza abaana baabwe ku masomero amalungi. Batugamba mu UPET basasula edekirimu omuzadde olina okutoola bitabo, yunifoomu, pensi, biki naye atobwotunkolera nawo basaba ssente. Nga n'essente w'ozijja tolabayo. Bannyonnyodde obugubi bwe bayitamu okunoonya ssente nga kati bajuliridde kudda ku nguudo kwetunda. Katulabe bwe banajja nga bakwata abazadde tebaweerera baana, obaweereza eki? N'abakulu b'amasomero agali ku musingi gwa gavumenti n'ag'obwannannyini embeera eno tebataliza. Job Chalimpa ng'ono mukulu wa ssomero lya Crane High akkiriza nti kituufu amasomero agamu gadumula fiizi okusinziira ku kusoomoozebwa okubaawo n'ebbeeyi y'emmere, amasannyalaze, amazzi n'ebirala okulinnya. Genda n'owesanga abaana balina kulya, balina okusoma, abasomesa balina okufuna omusaala, n'ate n'olaba nti emiwendo gy'ebintu engeri gye biyimiriddemu si byangu, biri expensive. Ategeezezza nti nabo ng'abasomesa baweerera abaana mu masomero ag'enjawulo era nga bekkookodde abongeza ebisale ekisukkiridde. Kya buvunaanyizibwa amasomero kubeera nga ssaawa yonna gategeeza abazadde embeera gye gatambuliramu. Ye Vincent Kaima nga yakulira essomero lya St. Matthew Mulumba eriri ku musingi gw'ekleziya ekireka ategeeza ng'embeera y'okwongeza ebisale bwesinga mu masomero g'obwannannyini. For instance, bayinza okuba nga balina loans okuzimba ebizimbe kati ng'alina kulaba looni agisaavisinga atya okubeezawo essomero ate nalina okufissaawo. Asabye gavumenti okukendeeza ku misolo ku bintu ng'amazzi, amasannyalaze, amafuta n'ebirala kibanguyiza embeera. Tutuuseeko mu butale obw'enjawulo okuli obwino Kisenyi, Kikubo n'awalala ng'abasuubuzi bagamba nti ebintu ng'ebijanjaalo, obuwunga n'ebirala biri ku buseere kuba bya bbula ate ng'abalimi abasinga bakubwa ekyeya n'akasaanyi. Omusana gwaba mungi kati ebye baalima niko ebijanjaalo ki bitono. Emmere kyagulikako ebitooke, terimukako akawunga, ebijanjaalo byonna buli kimu kyayonezebwa. Mu kiseera kino ensawo y'ebijanjaalo egula wakati w'23.8 okusinziira ku kika, obuwunga ensawo kiri 5 n'egula wakati w'23.27. Eyakawunga mu kiseera kino tekyakka era tetugisuubira kukka olw'obwetaavu lw'emmere eriwo. Emmere kasooli ye mutini. Ne gavumenti naffe tusabe kuleki etukendezeeko ku misolo. Ebitabo ebinene bigula wakati w'5.8 so ng'ebitono dazini egula nusu 8 okuva ku kakaaga nga bwe gwali. Abasuubuzi bagamba abaguzi batono ddala era nga bakissa ku bbeeyi. Abantu bawoza tetulina ssente, omuntu awoza nsaliraako nsaliraako. Adrian Bwanika Bale yakusakidde eggulire lino ku Lwabukebe TV.